Mbebaza nnyo era mbeebaliza ddala okwekumira ku Luganda Radio Podcast. Kakati tandike akatabo kaffe kano nkyalira Walumbe Ttanda, era tugenda kuyingirirawo omutwe gwaffe ogusooka ogugamba nti Walumbe Ampita. Nga bulijjo amannya n'eddoboozi Martin Muganzi wano ku Luganda Radio Podcast. Abantu bonna olwamala okwabya ennyembe z'abajjajjange nga basibamu byanguwa ng'omusulo bamalamu. Nasigala awo mu kayumba akaali akajjajja n'obunaku bwange. Ekiro kimu mba ngudumadde mu kasiisira kange mpozzi obudde bwalinga mu kawozamasiza ne mpulira omuntu ampita mu kaloboozi akaseeneekerevu. Nange saasooka kumwanukulirawo. N'ayita n'ayita nga nze ngobye. Nagenda okuwulira ng'eyali ayita atandise n'okukikiitanya oluggi lwange olw'emmanju. Mu kiseera ekyo nzenna najjula okutya. Luno ne ndowooza nti olwo nno obudde bunkuliridde. Nange saali mubi nga ntandikira ddala kwenyweza. Nalaba omusajja nalaba omusajja ampekera nalaba omusajja apekera takoowa era nga nsibyeko nnyo akanyaga kwe kuyitaba kyokka nga ngezaageza ku ddoboozi amanye nti nange nali musajja wa maanyi kyokka nga ngezageza ku ddoboozi amanye nti nange nali musajja wa maanyi. Mu kiseera ekyo nali ntudde ku kiriri kyange era nga n'effumu eryali ery'abajjajjange lindi mu ngalo. Kyokka nga lwa kwegumyagumya naye nali ntenguse. Naye nno bwe nayitaba omusajja eyali ayita n'asirikira ddala okumala akabanga. Nange omukka ne mmira ddala nga mmaliridde nti bwe kamutanda n'amala ayingira mu kayumba kange ffenna mirambo. Nga wayiseewo akabanga katono omusajja eyali ayita n'aŋŋamba nti nze munnange ndi ntumwa era Walumbe ye yantuma ng'akwetaaga mangu nnyo ewuwe Ttanda nti era sibamu ebyanguwa otandike okulamaga mu nnaku nga bbiri zokka. Omusajja olwamala ebyo saddayo kumuwulizaako. Yandeka ndi awo ntongojjedde ng'azadde ekifudde. Awo nalinga aloota. Ettanda ewa Walumbe gye yali aŋŋamba okugenda nze nga simanyiiyo okuggyako okuwulira obuwulizi abakulu abaanyumyangayo. Awo ne ntandika okuwujumira akatuuyo ne kanzika emmeeme ne ntunduka enjoka ne zinsalirira awo amangu ago ne ngwamu n'ekyawakayima. Ne njagala okufuluma ebweru naye ate nga nayo ntyayo. Naye bwe nalaba nga sikyasobola kwegumiikira ne nkwata effumu lyange ne nfuluma. Mu kiseera ekyo akeezi kaali kaaka bulungi ddala era ng'ebweru yonna teri kanyego. Nasoobasooba mpola mpola ne ŋŋenda ne neeyamba. Naye mba nkomawo bwe nti ne mpulira ekintu ekyewuttula wansi nga kiva ku mukookoowe ogwali emmanju w'enju yange. Amangu ago ne neesisiwala. Kye nakuba amaaso nga ndaba olusolo olunyamuuka nga lulimu amagondogondo. Lwalina amaaso nga galinga emmunyeenye era nga ku mumwa gwalwo kuliko obuswiririri ng'obwa kkapa. Konze nti wano wafiira muloge nga nteekako kakokola tondeka nnyuma ŋŋenda okwefubitika akayumba kange nga sikyali muntu. Vvumu lyagwawo mu mulyango eryo saalifaako nga nzirira gasiki nga ngayegeka luggi awo nga nzirayo ku kiriri kyange naye nga nzenna ninga omuyiira amazzi. Okuva awo saddirayo ddala kukomba ku mpeke ya tulo. Nalaba biri bityo nga mu nnyumba kumamu ekyoto nga nteekamu agasiki ga nammogge nga gateta. Nange nga ntuula awo ku kyoto nga ndowooza ku bigambo by'omusajja oli nga nabyo sibimala. Bwe navanga ku ebyo ate ne ndowooza bajjajja abaagalwa ennyo abaali bambuzeeko wamma ggwo ng'amaziga gakka. Olowooza singa nali mukazi mu kiro ekyo nanditemedde ddala emiranga kubanga nalabira ddala ng'ennaku endiko entuukidde ddala ku ggumba. Enkoko zigenda okutandika okukookolima nali nkyatunula. Buli kantu akaakubanga ebweru nga kankubira mu matama. Buli kantu akaakubanga ebweru nga kankubira mu mutima. Anti nga ndowooza nti lwe lusolo luli. Obudde bwalinga mpozi empawu we zibuukira. Obudde bwalinga mpozi empawu we zibuukira, empewo ey'amaanyi ennyo n'etandika okukunta, eggulu ne libwatuka, ate nga bwe limyansa. Enkuba namutikkwa n'etandika okutonnya, n'ebanga eyali egenda okuggwa ggulu. Nange nalaba biri bityo nga nsobookolola mpolampola kyoto nga ŋŋenda ku kibiri kyange. Olwatuuka kuli nagwa ku ngulu, temya n'okuzibula tulo twanzibye dda. Byaddawo siikulimbe nti nabimanya. Bwe nali neebase ne ndoota jjajjange omusajja ng'ansumise olubugo olumyufu ennyo era nga bwe yateranga okukola. Yali ankutte ku mukono tuliko gye tulaga naye nga tasalikako musale. Bwe nagogoma ne ŋŋenda ndootolera mukwano gwange gwe baayitanga Namutta. Omuwala oyo yali mukwano gwange nnyo era omuwala oyo gwe nali nnonze mu bawala enkuyanja abaali ku kyalo kyaffe era nga wabulayo ebbanga ttono nnyo tufumbiriganwe. Okuva ewaabwe okutuuka ewaffe waali wawerawo akabanga. Amangu ago nawanulayo eriggo lyange eryaliko ekitottolima ne ntandika okunyeegera. Naye awo nga mu makoola naye awo nga mu makoola g'ebyeggo ne ntuuka. Namutta namusanga ali mu lusuku anoga ntula ezaali ez'okuliira ku kyeggo. Yasanyuka nnyo okundaba era nga bulijjo bwe yateranga okukola. Twali tumaze akabanga nga tetulabagana kubanga yali agenze ne kitaawe enkulu e Bunyaama wa Byolumbe. Namutta olwamala ebyaliko Namutta olwamala ebyabaliko mu lugendo lwabwe nga nange numuviira ku ntono nga mulombojje byonna ebyandiko mu kiro kiri eky'entiisa. Mu kiseera ekyo twali tutudde awo ku mugogo ng'era tutunuuliganye. Namutta yali muwala muwanvu mpozi nga tujula kwenkana oba nga musingako katono. Amaaso ge gaali matonotono era nga gamalirawo. Ebiseera ebimu yajjangako akamwenyumwenyu kyokka nga bw'asunguwala tasalikako musala. era ng'abalenzi b'okwo bonna bamutiira ddala. Yalina akaloboozi katono bulungi era nga bw'alya mu ndago toyagala amale. Yenna nga muwala wa kitiibwa era ow'empisa ze ennungi ng'otaddeko n'eggonjebwa lye era awamu n'okwagala bye yalina byonna byampaliriza okumalirira. Olwamala okumubuulira byonna, nagenda okulaba ng'amaaso ge gatangalijja, okutemya n'okuzibula ng'amaziga gatonnya. Mpozi nno oba oli awo ye yali ategedde gye ndaga. Nagezaako nnyo okumusirisa era nga mmugumya nti ŋŋenda kudda mangu naye nga nfuuyira ndiga mulere. Ate amangu ago nagenda okuwulira nga nange amaziga gampitamu. Wamma ggwe wano ne gujabagira. Bwe yamala okuweeramu akatono ne ndyoka mmusiibula. N'angalamira ku mubiri katono n'angalamira ku mubiri katono n'ateeka omutwe gwe n'angalamira ku mubiri katono n'anteeka omutwe gwe mu kifuba emikono gye n'agizingira bulago ate wano ng'amaziga gafukumuka buto. Waayitawo akabanga katono ne nnyimuka era naye n'ayimuka. Wano ne mmusiibulira ddala kubanga mu kiseera ekyo n'enjuba nayo yali tetulinda anti ng'eri ku mbiro mpitirivu etere esabe ebiwata ewa Kyewalabye. Wano munnange yansabira emikisa emirungi era n'ansuubiza okuggyako ewaffe nga sinnatandika lugendo lwange. Enjuba yali eggwerayo bw'eti mu nnyanga era nga n'oluwewo olw'akawungeezi lufuuweeta bulungi ne nkyusa okudda ewaffe. Namutta namuleka ali awo ayimiridde. era nga ntunuulira nga bwe ŋŋenda. Natunula emabega enfunda nnya era nga ndaba akyayimiridde awo. Ku mulundi ogwasembayo namuwanikira omukono era naye n'ampanikira agaamulabako ku olwo munnange oyo ge gaamala n'okutuusa leero. Ogwo nno gwe mubadde omutwe gwaffe ogusooka wano mu katabo kaffe akankyalira walumbe ettanda akatuwandiikibwa omwami Jesunda Kaddu. Ha, akatabo kano katandise nga atubuulira ekirooto ate ekyava mu kirooto ne kidda mu mwami ate ne wabeerawo olusolosolo. Omuwandiisi ono kiki kyayagala okutukola sikimanyi, naye ebyokusaaga nga bizze ku bbali. Omuwandiisi atandise nga atulaga engeri omukulu ono tannamanya nnyo bimukwatako nga atandika obulamu ng'ava mu lumbe ate awo n'ebyaddirira n'embeera eyo ey'entiisa gye yayitamu okufuna ebyo omutume ntumwa eyava ewa Walumbe Ttanda bye yali amuleetedde. Ate omuwandiisi n'atutwala bukalakolo n'atutwala n'atulaga mwana muwala Namutta n'amannya gano engeri omuwandiisi gy'agalondamu kwegamba gye tulaga twenywereze ddala. Namutta ate naye tumulabye n'ebimukwatako, muwala mulungi era omwami ono atunyumiza emboozi agamba amwagala era gwe yandyagadde okuwasa naye gye bigenda genda maaso eyo ate awunzise omutwe guno ng'agamba olwo olunaku lwe yamunyumiza ekirooto kye lwe yasembayo okumukyalira era lwe yasembayo n'okumulabako. Kale nno sijja kwongerako yadde n'ekigambo n'ekimu wabula okulinda ate omuwandiisi kiki ky'agenda okutusoosootolera mu mutwe ogwokubiri. Era bwe tunaddamu okulabagana wano, tujja kuba tukwata omutwe gwaffe ogwokubiri okugamba nti ntandika olugendo sinziggu. So mwebale nnyo okubeerawo wano ku Luganda Radio Podcast, ate tulabagane omulundi gwaffe ogunaddako n'ekitundu kyaffe ekyo ekyokubiri mu katabo kano ekigamba nti ntandika olugendo sinzigu. Mweraba.